biagambie eno wayogedde ku nsonga y'ebyengera kakati ali eyo ng'olina omukyala nga mugonvu ekyo kyengera kiva mu kibuuzo kyendina wano yagambye nti nze ndina ndi mufumbo naye saakola selection ennungi nga nkyali muwulu naye ngezezzaako okumubuulirira naye tagonda sekankole ntya bwegambira abalina abagonvu bebaze katonda ebyengera byabo bwekityo ekyo kimu ekyokulala nze nafumbirwa yawandise luzungu kandusome I'm married to a Muslim man but I was not a Muslim now I don't know anything in Islam can I go to my pastor for prayers agende asobola okugenda wa pasita amusabire kuba ye talina kyamanyi mu ddiini y'obusiraamu ekyokusatu oli yabuuza nti alina eddagala ebaamuwa okunaaba nti eddagala eryo ligoba amajinni n'ebisiraani era limu likingiriza amasitaani amalogologo nti waba alina abyo tebimutuukako kati ng'agamba nti eddagala eryo liyinza okubaamu shiriki oba eddagala lya kinnansi naye nga kyakiganja kale lyakinnansi simanyi oba lya kigisu oba lya kiteeso kati neŋgamba nti lya kinnansi kati abantu abasinga obungi eddagala egganda ate nga eyalikoze mugisu kati dokita nemubaamu newabaawo omulala yabuuziza ku bizigo ebiri okutundibwanga nti ne baliyita lukuya jeri nti lino ebizigo lirimu lukiya bwolina aba ligoba ebisiraani ligoba likutangira okuba nti tofuna dogo eddogo terikukwata simanyi majini biki so agamba nti ebizigo ebyo biri bitya muba ndabanga omulimu okwesigamira akazigo ate baliise lukuya ebibuuzo byonna byolina bizibuzibu ye katugezeeko okubeera nga tukwatakwatako inshaallahtunasobola inshaallah nga sinaba nakuddamu ebyo waliwo ekibuuzo lwakitubuuza wujja ewedde nzijukira n'okujjukira nga mukulu Hamza Ssaalongo kyeyamaani waggulu wawo mukasaawo Hamza Matana yekibuuza wabudi e waki yekyamaani budi e ebyo byebyosi bimanyi anyway yabuuza awo ekibuuzo twali tusomeseza atwogeddeko ku bintu by'abazadde nabuuza ekibuuzo ekigamba nti bwabanga abadde n'omuzadde najja naafa ate nga wafiiridde tebakola ki abadde tebategeeragana n'ayagala ate yeekole ki yenenya nagamba ti akola atya okwenenyeza omuzadde yafa atiyaki yafa twakikoonako
Nechi sinayaka deo kubela nti mumachiza na cho. Kupa walona abalaraba shimbu zako. Nga machi kanchi kakanchi lete de dala shiwele nga chilikiria. Nga example jingendo chile chilako. Bobango yiko ino mwadde. Ino yomana mwadde. Mwadde no dala. Nogenda nogula amata. Nogula ne sukari. Imutwalira eka. Niyo bogenda bwoti. Amata ne gayiika. Okola otya. Ogayolawo. Tosobola. Tosobola gayolawo. Amata gamaze okola ki? Okuyiika. Ne oli omulwadde gyali. Ani mumbera mbi niye amataka yise bobango inamwe endala odoka budu sinogenda nokola ki nogula amalala niwe ziba kyezirimu ero tambula butambuzi mukungujjo nogenda ekala bagamba abange amataka koze ki gayise kiri ekyo omuzadde weyagala kukireetera omwana mukidinganyo wali emirundi n'emirundi omwana ateekwa kuba mugonvu eri bazadde be. Ne bw'alaba nti abazadde bali mu nsobi. Ensobi eyo alina ogijja ku bazadde ate ye agezeeko. Atya. Ye. Talina kugamba nti omuzadde ye musobya. Yankosa mukene. Kati ye yeeteeke mu kifaananyi kya omuzadde mutuufu. Nze mu kye. Nze mu kya. Era agende, kwegamba kiba kigizi kwegamba nga tewaliwo ki. Agenda mwene, maama nsonyiwa. Nsonyiwa kye nakola. Taata nsonyiwa. Kuba maama bw'avaawo n'afa. Taata bw'avaawo n'afa. Mulyango gw'ejja naguggaddwawo. Dokta ringa ngamba nti omuzadde tasobya eri mwana. Yesu, era kye ngambira ddala. Gwe ng'omwana ne bw'olaba nti omuzadde wano ye musobya, gezaako omulage nti taata gwe tosobezza. Maama, gwe tokoze ki? Tosobezza. Bw'obeere nti gwe weeteeka mu nsobi, lw'ogenda okuwangaala obulungi mu nsi muno. Olabe nga n'okugivaako ogivaako ng'olindiridde. Naye si kyangu. Era ky'ova olaba nti enjigiriza ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ey'abazadde ku bazadde ya waggulu ndala nnyo. Waliwo hadisi gye ntera okusoma abagiwulira ne bagiwulira. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatusomesa n'agamba nti ridha Allahi fi ridha alwalidayni. Nti okusiima kwa Allah omulimu gwonna gwonna gw'oba okoze agusiima oluvannyuma ng'omuzadde amaze okusiima. Muzadde bw'aba nga tasiimye ne Allah takola ki? Tasiima era kyakyagala. Ekisuubizo kigamba nti wasakhatu llahi bi sakhati alwalidayni. Era ne Allah akunyiigira omuzadde w'abanga akoze eki akunyiigira. Kati nze lwaki sigezaako kubikkirira ku busungu bwa muzadde. Ne mulaga nti taata gwe tonsobezza, maama gwe tonsobezza. Ne nsobola okubeera nga mbeerawo, ne nsobola okubeera nga nsobola okufunirako ebya naye. Dokita wa na kino tutangaze ino. Omuzadde ayinza okuba nga anyiiga byanyiigirako si bituufu. Era obusungu bwa Allah buba bunkwata. Akunyiigidde? Naye nga byanyiigiddeko si bituufu. Akye ŋŋamba gwe kati gwe gezaako gyewa obusungu bwe. Gezaako. Olabe nti tabeera mu mbeera ya busungu.
gwe mulage nti taata maama nsonyiwa bwe mba nga nakoze ki nakoze ensobi oba nakubogoledde nakoze bweki oba nakoze bweki nakunyiiziza nsonyiwa kigambo nsonyiwa ekyo kikulu nnyo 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 eri omwana ku muzadde we ate oba kikulu ku bantu bano abalala bonna mukyala we yeka n'omugamba nti munnange nsonyiwa kiyinza okuleeta ki emirembe awaka n'ogenda okulaba nga ewiiki eggwako nga museka busesi ndina omukyala nze gwe nasiima nemuwasa mulungi n'abantu bonna bamusiima mu famire yange basiima okujjako maama naye maama alina gwanjagaliza naye nga n'abantu famire yonna yakola ki egamba oyo talina kuvaawo naye maama agamba aveewo kati nanyigira ku lwekyo kati awo akunyiikidde lwekyo ku lwekyo toyanguwa kugjawo mukyala wo naye ate ne maama wo gezaako okulaba nti omubeera kumpi ng'omusiimisa ng'ogezaako okubeera nti ye buli lwayogera ku biri eby'omukyala gwe bijjeeyo ayogere ku biki ku bintu ebirala mubeere nga teekawo omukwano gwo gwe ne maama wo olabe nti byayagala byonna byonna obimukola ki obimukolera kino ekyokugira nti nze oyo mukyala simwagala kijja kusigala awo nti mukyalawo simwagala naye nga ye muli munda agwa kwagala era asanyuka kyoli mwana muki oli mwana mulungi era kyekyokka kyetwagalayo kyekyokka kyetukola ki kyetwagalayo n'emikisa gye ayinza okugaa ti omulembeddeko oyo nti kale katulawe oba anaazaala n'agaana okukola ki okuzaala baamuŋŋambako era ekibuuzo kitwakiddamu wano maama ye era bwagira kale katulabe oba banaasoma era abaana ne batuula ne batasoma kale katulabe oba kino naye era ggwe kyolina okukola kugezaako nnyo nga bwe kisoboka kubeera nti maama y'omusiimisa kegamba omukwano gwo naye gusigale nga wemuli kali kayinza okubeeramu biki naye gwe kyegezaako nnyo oteekewo omukwano gwo ne maama wo ne taata wo ojja kubeera nti obeera mudaafa abaokweyoola kyembadde wali ŋŋenda okutuukako sebo ejjana yandibadde sinya yandibadde nyangu nnyo naye rasulullah sallallahu alaihi wasallam bwe yali agenda agamba nti eri wansi wa bigere bya maama waffe wansi wa bigere bye kitegeeza ki oya mugondera nnyo okutuuka nti ejjana ogijja wansi w'ebigere bye ng'alinnye bw'ati asobole okugamba nti alinyisaawo nga musiimu gy'oli mungu yakifuula kakwakulizo ntinza okuyingira ejjana jjana yeeyimiridde ku bazadde bo bazadde bo kyekiri kyenkugambye nti bwe gaba mata ne gakuyiikako gaba gayiise ate ngaosasudde sente zo nnyingi ezigula amata ago kati bwe gaba nti teganaba kuyiika gezaako gakuume mu ngeri esingireyo ddala okuba ennungi wallahu alam ekyo kikivuddeko tujja kudda ku bibuuzo ebibyo
ono yakola selection mbi kisose kya selection mbi agezeza ko mubulira naye mukyala aganya ogonda akola atya kyekibuuzo ekyo akola atya kati ekizibu twakyogerako wano abantu abamu bamala kugwa mu bizibu ne balyoka babuuza nkole ntya so nga yandibadde akola ki abuuza ŋŋenda kuwasa nkoze ntya okiraba naye kati amala yalonda amufunye mashaallah era bawangaalidde mu mukwano gwabwe kuba nkakasa waaliwo omukwano bawangaalidde ebbanga ery'omukwano gwabwe gubumbujja kati gugenda gukendeera gugenda gukendeera essaawa eno lw'oyinza n'okulaba nti asaakola selection ki nnungi naye nga bwe obusiraamu bwakuteerawo amasa g'olina okuyitamu qualifications z'olina okutunuulira ogenda okukola ki selection ebintu ebi bibiri bikulu nnyo empisa ate neddiini kuba empisa kijja kuga kitundu ku by'eddiini naye empisa kikulu nnyo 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 ng'omuntu yenna tannabakola ki okuwasa omukyalo w'empisa ayinza obutagondera bba omukyalo ow'empisa tayinza kunyooma bba omukyalo ow'empisa tayinza kubeera awo ng'ayisaamu amaaso bba wabula abeera muki mugonvu kubanga amanyi kiki kyayagala kati omututte n'obeera nti omututte nga wamutwala mu ngeri enkya kati okole ki tulina mu busiraamu suratu nisa ekigamba ekiwa ebintu ebi bisatu by'olina okukolerako ekisooka obuulirira mukyala yogera naye mu ngeri ennungi nga oyogera bwogezi omubuulirira oyira bwe munaabanga mugamba awoya bino by'omugamba bijja mukyusaako bw'aba aganye okukyuka musiraamu ne bukutwala ku siteegi ey'okubiri siteegi ey'okubiri kwe kukola ki musenguke muwangaale mwembi nga taata w'abaana maama w'abaana ninga w'oli naye ensonga endala nga tezikola ki nga teziriiwo yenna akanya yaki ey'okubiri mubeere awo nga buli omu alaba ku munna akola atya biikibye naye nga yani kumusiiba nga asiiba ekisiibo bwe muba muwangaala bwe muti kati ekyo nakyo bwe kiba tekireeseewo mbeera nnungi sinamuga nti mukangavulemu mukole ki mukangavulemu mufunireyo kukola ku kibonerezo ekinaamugonza bwe bigaana ebyo byonna byonna naye ngaokyamulabamu nti akyalimu akalungi siramu bugamba nti yitayo omuntu omu kuba esaidi ye neeno saidi yo eveeyo ki omuntu gwe weesiga oli gwe yeesiga naawe gwe weesiga abatabaga mutuule mu nsonga dokita kekyokangavula fewaffe tutera okuba n'emimwanyi gibeera mitwetwe gibeera mitwetwe ewammwe eyo yeweeyo gyemba neewala okubeera nti
Gatwe. No. Oli wa gani ne kujayo. Mukangavura. No. Simanyi nakoma wa. Mukangavura. Kwa no mumanyi gwanga ate kumanyo kolo muli mulangu. Kumanyo kolo muli. Kwa kukuwa musota mwondi gumu. Negufuirao. Allahu Akbar. Na yego ogutia wo musota mulungi ogumu oyagala okuteeke ku muntu. Eh? Ate chukola mu ngeri eyo. Eh. Ine kanga pula ate nayo gye tukola ki? Gye tukanga pula mu. Echali ya kuleta ebyo. Si amumanyi. Mumanyi. Kuleta biso. Kuleta bich. Nkoni. Funa we ngeri yao jo mukola ki? Jono mukanga pula mu. Echali echagenda ate kumutuusaako bulabe bonna obusiraamu obukigira ate weewale nnyo face yani physical harm mukumukangavula talina kubeeramu kikakyogire bwogamba physical harm ate kati gwoba ombuzaabuzizza engeri gye nkitegeera akayinza okugira nti avaawo akyakutwale ku poliisi ate naawe bakusibe yayinza okubeera nga akyali mu ddwaliro ate bakutta ogenzewa maluuku kati abaana basigadde mu bbanga tebakyayina abalabirira gwefuna bwomukangavulamu enkangavula etali tokwata mukono gumenya tokwate tomutuusaako bulabe bwonna ku ki mubiri gwe ate ne feesi togikwatako feesi Victor na olinga ali okumpa obuyinza okangavula ate ngompesa ddyo nozijjako nekono kubanga mukangavu naye ate siina mutuusaako bulabe buvune kakyemba nkozesa anti kati oyo anategeera atya anti kati bwobusiraamu kiri kyekugambye nti bwekinaaba kino ekyomukangavula empolampola nga kiganye abasaidi ebbi nga basinkana nga ebintu babyogerako era bajja kusala omusango nti naye gundi gwegwe gwekusinze lwaki okola bwoti nakino nakino wetondere munoowo ebifaanaganako ki bwebityo eyo yonna yonna tebunaba kutuuka kuki kugamba nti mugenda kwawuka kati ebyo bwe bibanga biganye manya nti akabangako kagenda myaka oyinza okwesanga kati muyingidde mu munaana kati ebyo bwe bigaana nabyoka ne bakukkirizaayo kale mutalaka ey'omulundi olina talaka mmeka satu zokkirizibwa kati muweeka emu agenda eka genda eka okoleki owumule ate bwe omugamba nti genda eka owumule asigala waka ewaani ewuwo ate talaka ate kati omusigaza akitegeeza muliisa ati muliisa emyezi emeka esatu kutalaka eyasooka emyezi esatu nga gw'omuliisa gw'omugulira ebizigo gw'omugulira buli kantu konna era gw'omulabirira mu buli ngeri yonna kati wano mu kumutalaka kiki kyemba sikola kuba bino byonna byaneetagako omuwadde akyo kati akyo mwawukanye olwo
ali mchisenge wali oba kya abana. Okay. Gwali mchichi okumchine uwo. Mm. Mwele bwe mochi. Ora. Yes. Kati emyanze eji. Esatu. Tumkwata ko. Nejigwako. Mm. Nga buli omwa ali awo acha akola ki? Acha tunulira munne. Sijja kwetonda nange sijja kwetonda. Esatu. Mwaya ulobulire. Eya kufumbira. Ate nawe ogule emmere. Mhm. N'ogula ebizigo. Naye kolako. Naye biwula. Bulungi nnyo. Naye atetakizwa kuva mu maka ago nga gwe tomukkiriza. Kagamba byonna byonna byemiwula nabyo. Bibyo. Alright? Kati era emiwula muze ewange ono eyamutalaka. Waba agenda najja n'afukamira n'asaba olukusa. Sikusala magezi tudinga nawo. Bobu se yanche bwagala mwawukane. La ilaha illallah. Kwe kuwe je emyezi emeka? Esatu. Esatu. Eyo gya kubeera nga buli omu afumiitiriza. Alabe, egala kiki ekigenda okutwawukanya. Kiki ekitutta. Tudingani. Nomwezi teguwela. Ngeri talaka weli. Suspension. Yanga tugancha, mamu wayo talaka omulundi gumu. Dokita, eno talaka mbanji kwa ya mulundi mpita abantu. Atele, oyita bachi. Nye guji mani na yachi mani. Atele Allah subhanahu wa ta'ala tuganti. Mufune ya bajulizi. Abajulira nti agunji bamutadde. Okay. Bibeerako obujulizi nga waliwo bibeerako obujulizi ng'owasa. Ni wano bwe kifaanaganira ddala. Kati ekyongeyo eyo talaka nga tugimanya nti eyo ewedde. Naye bw'omulinda emyezi esatu ne giggwako nga temuddinganye nti awalina eddembe lye okusiba ebintu n'agende. Si vitu nakolaje? Nagenda. Kuhanga, mchia wangani ndedala. Niechi agende lwa mweje, miyeze sato, ujia kufuna akadamu nyuma. Akadamu mabigo, kube muku bifuana, yube katino kwa agenda. Aba naba nuzengi ngendo kusiga langamba naza. Aba naba nuzengi ngendo kusiga langamba kwa ya chino na chidi. Nabi sobole vintu vino. Ya bangi nasobola okuwangala nga faza. Talaka esatu ziri myezi esatu. Buli emu myezi esatu. Otuba twadinganye dda. Kuwanga. Na. Agakwakuliza akaliwo. Nti ate sigale nga mulabirira. Ali munju yange mwekolerako. Okuliisa. Okusuza. N'okujjanjaba. Nga bwe mbadde nkola. Byonna bibyo. Byonna biki? Bibyo. Kati oyo kyabuuza nti nkole ntya. Lwe lugendo lw'alina. Lwe lugendo lw'alina okutambula. Kati waba alaba nti kigize nnyo ayiteyo. Omanyi wano tuleeta ssenga. So nga ssenga ono amala bitono. Basajja be balina okukola ki? Okutuula mu nsonga ezo. Ssenga naye n'abeerawo ng'awuliriza. Kati ebina gyeya bijja bujja bwere. Bobanga eyo ogizeeyo bw'otyo n'okola ki munnange ekyensinga ennyo okukubiriza kutya kutuuka kusaba Allah okugondeza muntu ono munnange ekintu ekyo Allah ebitonde ebyo Allah abigonza bugonza temubeera nga mukola ki mukwatagana
Uze ebigambo bya haji ono gwe basiba obiraba obitambula. Mukyala we gwe babadde bawangaala naye buli omu nga yekolaki yemalirayo munne kati yamutuusa ku biki adi yakola selection eri ku bintu ebifaanaganyako bwe bityo esaba nnyo Allah akugondeze omuntu amuteekemu akamugonza ajja kugonda bw'anaaba nga Allah awulidde kuki kuduwaayo zuukukako ekiro edduwa z'osoma va ku bino nti mpa ayi Allah mpa kino mpa kiri mpa kiri n'ekyo kiteekemu Allah akukoleki akugondeze muno bwemuwangaala naye ebyo byobonaoba obikoze bwotyo inshaallah ojja kubeera bulungi binaagaana ng'omwawukana naye nga bagoberedde steps ng'oli agenda anoonyayo munne gwe banaakwatagana naawe gonoonyayo mwana watu bayinza mwenamwena muyinza okufuna abalala ate ababeeyagaza ababeeyagaza n'otuuka n'okugamba nti singa nabikolerawo ng'oli afunye asiima empisa ze gwe zotayagala naawe okuyisa abo waliwo abusiimyeomulala ate abusiimye kakyawo babasaasira ensonga lwaki edduwa ebeera nkunyo basi allahu ala dokita tudde ku kibuzo kya kayayaana tulinayo 5-6 kayayaana eddagala ly'ekinnansi ligoba eddogo ligoba emisiramu ligoba ebisiraani ligoba sheitaani and so on bwe mbanga njagala okuddamu obulungi jakuga nti eri musigirina kuki kukayayaana obe kugamba enaka eddagala lyaki ly'ekinnansi lyonna eyo liri musigirina naye mmanyi kibonye omululuuza okolaki obona omusujja musujja gwona mmanyi nti bansomesa tibogi akalitunsi oyo n'omufumba osobola okuwona alimu ekirungo ekiwonya ekiwonya ate mwana wattu alimu n'ekirungo ekigoba amajini bakiŋŋamba nakyo ani kalitunsi yes si ku buwanvu bwalina naye bakiŋŋamba nti olina bw'obikola era simanyi majini gamulemeddeko tegasobola kubeera nti gamulemerako gadduse dda raki ekyo baabiŋŋamba ate nga yabiŋŋamba mumwesiga naye eyo yonna yonna eyo siinaayo erimu yaayo nyamaanyi kujyako nange ebyempulira obukoki obuwulizi naye nze kyemmanyi waliwo edduwa ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gye yatusomesa naatukakasa nti bw'obanga ogisomye enkya n'eggulo eddogo teriina we likuyita dokita gituwe wange awo tetuvaawo nga tetugifunye ate tunaddaka yaayaana ekyo kyo era eyo gyenkakasizaamu ddala nti yo kasi togisoma ku makya n'olweggulo rasul sallallahu alaihi wasallam yatukakasa nti ekyo tewali ddaga ddogo we yinza kukolaki kuyita nyangu nnyo ng'ebigambo by'obusiraamu byonna bwebeera audhu bikalimaati llahi tammaati min ghadabihi wa iqaabihi wa sharri ibaadihi wa min hamazaati shayatin wa an yahduruun
Dr. Kampandi, kenja kubira mwaka. Ita oja kuhunku vile simu. Na. Mm-hmm. Aonzu. Mm. Niyo ya liye ya inzo kuwa te kalamu yene ina wani. Yes. Aonzu. Aonzu. Bikalimati lahi. Kalimati lahi. Atamati. Mm. Min ghadabihi. Min ghadabihi. Wa iqabihi. Wa iqabihi. Wa sharri ibadihi. Wa sharri ibadihi. Wa min hamazati shayatin. Wa min hamazati الشياطين الشياطين وأن يحضروني وأن يحضروني ني يحضروني أي الدواء رسول صلى الله عليه وسلم يعطيك كسانت ووجي سوما كوماشا نوجي سوما ولغولو لجوغو تدي كولاشي فلي ينزل Ati ida ni ayatul kursi. Mm. Kubanga ayatul kursi mwogisoma. Allah anga akulete lachi. Hava kumi. Hava nakumi. Especially wanongo gendo kwebaka. Nosoma ayatul kursi. Mm. Allah akuteka kava kumi. Kumi. Hava kumi yomeka? Kumi. Hava government ba meja bani bonne e ba wabana kan iba meka ko je guards do za te basuka ko ba babiji achida ni Allah kuweleza 10 ili kukuuma kubwerere ach kusoma kusomi sura aya tuli kurs mana ba fikosa sura ngabo bakolashi ngaba o bafuna aba bodyguard boyogera ka bafu beto sa sura Oluso utusoka nokwebaka. Ngabugura na kumo chatu. Chatu. Eh. Ngabobe basi. Eh. Yati ngoja basa su. Eh yokusatu. Achokusatu. Mm. Chenye galo so okakasa kwani koyo nanyi ni kubuza kibuze echo. Yera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atukakasa. Nti Kumi nangu ufuru mamma kago voti. Right? Mm. No so maybe gam. Bismillah. Tawakkaltu ala Allah. La hawla wa la quwata illa billah. Allah nga asu. Wawawo. Maike iji. Nega. Wukita. Wukumidwa. Mm. Ne. Right? Owele dobu kumi. Okubera nga tewabaawo biki bikutuukako. Kiraba? Kusoma Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Ng'ofuluma mu maka ako. Nakanye naliyongerako nti bw'ofuluma era bw'oba ogenda bw'oti kati a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Ng'oyongi emeka? Ogenzo fuluma. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Minungi esa. Achuila? Kaya yana mwagala koji. Hato wa sent. Ni wanya baba mumpa okudawo kubye sigenda kukakasa kikumi ku kikumi ngati bino mbikakasiza ddala njaba sikyano ya kayaya okiraba kansembye yosho Rasul sallallahu alaihi wasallam era tugamba nti buli kumasha nosoma ebigambo bismillah الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض
wala fi samai wa huwa samia wala ejwa jisomye mnye buka esatu esatu nga kisi wali uchigenda kutuka chibi chibi chigenda kukula che kukutuka chibi nga chi eli ilimu yaks kama yasimanyi kama anya kaya ya mevade kizame anani kaya ya na wasonywe nenga de kizame nenga ali mu bitibu yali jagala lya chinansi okay yali jagala lya chinansi dokumala ke bisirani okukola kuti ebyo sibimanyi tangire dogo ebyo sibikola je sibimanyi ababimanyi bezo okuvaayo ne bajja ne batukola ki ne batusomesa Nobody for the sheep. Nobody will you be into it. This is going to be a body one, Archie. Smiley, if you go, baby, see that. What's the name, Chichi? Mokuve down the train and make you say. Smiley, before another. Catchy. Then what the avian gave you money? Then what will you could take for? Since the prosuit, so the lad was sending them a beer cheese. Doctor Navas, you're a good guy. Jagala Rolex, Empire Muna, Empire. Tuli energy tukulete de gas omulunji osika chipusi chapati mberenge oboli wa hotel sanga ichengera opposite kulukadde ku Masaka Road esimu 0753 9159 oba 0753 6 13 15 53. Tevuturi energy is your answer. Love is love to me, dear.